إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amatendo gonna manungira majivuga Allah subhanahu wa ta'ala tumutenderezana gone tumusuta tumuwanjagira sokusasana emirembe kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Uruganda bibitibwa nebanyinafa abalungi. Naam tugenda maaso n'okutunulira ebimu ku bibuuzo byammwe bimubuuza barakallahu fikum. Naam ekibuuzo ekisooka kyade kya muganda waffe Bashiri Dubai yadagamba bwati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatenda manjuga Allah subhanahu wa ta'ala oyo nanyini sineguru nanyini bitondi byonna nanyini kubirabirira atakiri mu kubuusabuusa ekyo nzako okusaalira ku mbaka sallallahu alaihi wasallama kubasana emirembe ebeere ku ye Ashah tubebaza nnyo olw'omulimu ogw'ettendo gwe mutukolera ku mukutu gwaffe guno barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Saba Allah abasiime ate naffe abeere nga atusiima olw'okufaayo okuba nti tuyiga eddiini yaffe. Allahumma amiina. Hakati she n'ebibuuzo byange bibiri. Ekibuuzo ekisooka shey swalaati istighfaaru yeriwa era jeri salat istighfaru jeri era eriweyo era bagisala batya. Ekibuuzo ekyokubiri nti singa mbadde njagala kusala salati duha kati fene waffe tuli mu budde bunyogovu kumacha bubeera bukutte kalenge nenga eswala ya fajiri twagimaze dda nene ziwera ssaawa 2 nga kalenga akyakutte obudde bukyakutte kakati nzikirizibwa okusaala salati duha wadde sirabye ku njuba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Shebye ebibuuzo byange nsaba Allah basobozese okunyanukula ate nsobole okubanga mbitegeera. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika wa jazakallahu khairan muganda waffe Bashir. Ebibuuzo byo byombi bitegerekese. Ekibuuzo ekisooka obuuza nti nno salati istighfaru yeruwa. Ekyokuddamu wa billahi tawfiq nti simanyi yo swala ina linnya bwerityo nti salatu istighfaru wabula manyi salatu tauba. Manyi salatu tauba Sheikh Bazmul Muhammad Umar Bazmul mu kitabo kye kitusoma mu swala za sunna eswala yagireeta na agitulaga nga ejibwa mu hadisi eri mu kitabo kya Imam Tirmidhi na walala nga hadisi ntuufu abamanyawo mbagamba sahih abalala bagamba hasan mujaji sanga mu kitabo kya Imam Tirmidhi kunamba 406 Sheikh Albani yagamba nti hadisi eri hasan. Sheikh Ahmad Ashakir bwe yali akola tahqiq ku kitabo kya Tirmidhi yagamba hadisi eri sahih n'abalala. Hadisi eno ejibwa ku Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib yanyumya ng'agamba nti Abu Bakar yamugamba ono Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu yamugamba nti samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul
nti nawulira omubaka wa Allah ng'agamba ma min rajulin yudhnibu dhanban, teri muntu yenna agwa mu zambi lyonna ly'aba aguddemu, thumma yaqum, oluvannyuma n'ayimuka, fayatatahharu, ne yeetukuza, thumma yusalli, oluvannyuma n'asaala, thumma yastaghfirullah, oluvannyuma lw'esswala eyo n'alaajanira Allah abeere ng'amusonyiwa ebibi bye, n'alaajanira Allah abeere ng'amusonyiwa ezzambi lino lyaguddemu, illa ghafara Allahu lahu, okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala omuntu ono amusonyiwa. Agamba nti thumma qara'a hadhihi al-aya, oluvannyuma n'asoma aya eno, aya eri mu surati Ali Imran aya 135. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum, n'abo nno ababeera bagudde mu bikolwa ebyambyone, mu bikolwa eby'obwononefu, ebikolwa eby'obwenzi, ebikolwa eby'obuwemu, abo bonna baba babiguddemu, aw dhalamu anfusahum, oba nga beeryazaamaanyizza emyoyo gyabwe, dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, abantu bano bajjukira Allahu subhanahu wa ta'ala, ne babeera nga bamwenenyeza, nga bamulaajanira abeere nga abasonyiwa amazambi gano ge baguddemu. Allah subhanahu wa ta'ala abuuza, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, mazima ddala ani asonyiwa ebibi okuggyako Allah? Ani asonyiwa ebibi okuggyako Allah? Agamba nti nno walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, abantu bano tebalemera ku mazambi gano ge baguddemu, tebagalemerako nga nabo bakimanyi. Kitegeeza nti bw'oba ogudde mu zambi, yanguwa mangu nnyo okuddukira eri Allah subhanahu wa ta'ala omwenenyeze, yanguwa okuddukira eri Allah subhanahu wa ta'ala omwenenyeze. Kati amanyi batugamba nga batunnyonnyola mu hadisi eno ne aya eyo nti omuntu bw'oba ogudde mu zambi n'oyimuka n'ofuna ewuzu n'ogenda n'osaala eraka 2 sincere, ng'ekyo kikola lillahi subhanahu wa ta'ala, n'owanika emikono ng'omwegayirira Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwe, ddala ddala Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwa. N'olwekyo muganda wange, eyo salaati tawba Sheikh gye yaleeta wano mu kitabo nga yeesembesa hadisi eyo. Ate era tujjukire nti buli lw'okola ekibi n'okigoberezaako ekirungi, ekibi kino kisangukawo nga kisangulwawo n'ekirungi kiri ky'okoze. Gwe tojjukira Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti ittaqillah haythuma kunt, tya Allah subhanahu wa ta'ala wonna w'oba oli, watba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, buli lw'ogwa mu nsobi goberezaako okukola ekirungi, ekirungi kino kijja kusangulawo ekibi kiri. wa khaliqin nas bi khuluqin hasana, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, weeyisenga bulungi eri abantu amakulu, omuddu beera n'empisa nnungi eri abantu. Kati tubadde twagala mu hadisi eyo ki? watbi'a sayyi'ata alhasanata tamhuha, ekibi kigoberezeeko ekirungi, ekirungi kino kijja kisangulawo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nagambye hadisi eri mu kitabo kya Imam Tirmidhi ku namba 406. N'olwekyo muganda wange, ekibuuzo kye ekisooka eyo ye salati tawba, nga nsuubira gye wadde oyagala okumanya. Wallahu alam wa billahi at-tawfiq. Naam, barakallahu fik wa jazakallahu khaira. Ekibuuzo ekyokubiri wadde obuuza ku sola ya duha etandika ddi, n'ogamba nti obudde ewammwe eyo ndowooza oyogera mu biseera ebya winter, esola ya fajiri yawedde dda, naye tolabye ku njuba kuba kalenge, ogambye kalenge akutte. Abaffe okkirizibwa okusaala esola ya duha,
ekyokuddamu wabillahi tawfiq ku nsonga eyo nti abamanyi batugamba nti wakati salati dhuha ekiseera ky'essola ya dhuha yabda waqtu salati dhuha min turu'i shamsi yabda waqtu salati dhuha min turu'i shamsi ila zawali ekiseera ky'essola ya dhuha kitandikira ng'enjuba evuddeyo okutuuka n'ekikoma ku kukyuka kw'enjuba. Kati abamanyi batugamba okutegeera obulungi ensonga eyo batugamba Sheikh Uthaymeen n'abalala bwe baali bannyonnyola ku nsonga eyo bagamba nti enjuba kasita evaayo oyisaawo ekigero kya ddakiika nga 15 oba 2 kuba batugamba nti essola ya dhuha etandikira omuwunda gw'effumu kwegamba enjuba ng'esituse ekigero ekyenkanankana ng'omuwunda gw'effumu ekigero ekyenkanankana ng'omuwunda gw'effumu. Kati abamanyi bavunula ekintu ekyo bagamba nti zeddakiika 10 zeddakiika abamu bagamba 10 abalala 15 abalala bagamba eddakiika 2 naye nga awo ddakiika 15 essola eyo eba eyingidde okuva enjuba weeviiriddeyo era n'eri ku nkomerero yaayo era kyekiseera kye kimu ky'oteekawo eddakiika 10-15 kati wakati awo eddakiika 15 okuva enjuba weeviiriddeyo okutuuka eddakiika 15 enjuba ekyuke wakati awo byebiseera by'essola ya dhuha byebiseera by'essola ya dhuha. Kaakati gwe ogamba nti tolabye ku njuba onootegeera otya? Kati awo ng'oddayo mu bibalo kuba buli lwe tutuuka ku mbeera efaanana bw'etyo then nga tugenda ku abo abamanyi ebiseera nti enjuba kati evaayo ku ssaawa 12 n'olwekyo ku ssaawa 12:15 essola ya dhuha ebeera eyingidde ng'olwo ogenda ku time table era nga bakugamba nti essola ya dhuhuri eyingira ku ssaawa 6:45 kitegeeza nti essola ya dhuha ejja kukoma ku ssaawa 6:30 kati between ssaawa 12:15 ne ssaawa 6:30 wakati awo y'essola ya dhuha. Ffe ssebe ewaffe wano we tuwangaalira bwe tubeera mu biseera bya winter kati nga kati tuli deep mu winter tusobola n'okumala ewiiki nga tulabye ku njuba nti yeno tusobola n'okumala ewiiki nga titulabye ku njuba kuba ate mu winter obudde obw'emisana bubeera bumpi nnyo kuba kaakati fajiri eyingira ku ssaawa nga 12 ez'okumakya enjuba n'evaayo ku ssaawa 2:05 kusinziira ku Met Office enjuba evaayo ku ssaawa nga 2:05 kati kitegeeza nti ku ssaawa 2:20 essola ya dhuha ebeera eyingidde kati ate dhuhuri eyingira ssaawa 6:05 kati kitegeeza nti ku ssaawa 5:45 w'okoma okusaala essola ya dhuha kati ate awo essola awo dhuhuri asiri magaribi zonna ziri kumukumu kuba dhuhuri bwe eyingidde awo ku 6:05 then ku ssaawa 7:05 oba 7:45 around awo 7:40 wakati wa 7:45 dhuhuri ebeera eggwako nga asiri eyingira kati ate ku ssaawa 10 kuba katuyingidde mu ssaawa 10 magaribi ku ssaawa 10 zennyini ebeera eyingira wa 10:05 biidhinillah. Olaba kugamba omusana gwaffe gwa only 8 hours omusana gwaffe gwa only 8 hours kuva ku ssaawa 2 mpaka ssaawa 10 bwe budde obw'emisana obudde obusigadde bwonna bwa kiro. Kati ffe tuyinza n'okumala ewiiki nga tolabye ku njuba. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti kati oba olina kugenda ku time table kyova olaba nti wano emizikiti buli muzikiti gulina time table kw'opimire kw'olabira ebiseera eby'esswala. N'olwekyo muganda wange mu mbeera efaanana bw'etyo olagirwa kukozesa time table naye oteeka okukozesa time table enneesigwa ey'abantu abeesigwa gy'obeera olina okukolerako. Wallahu alam wa billahi at-tawfiq. Kansubire nti nno ekyo nakyo ekibuuzo kyo kitegerekese bulungi. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala
abikufuulire bya mugaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya Farida bint Abubakari Naruko. Mashayi wa fumulungi barakallahu fikum dunya wa akhirah. Saba Allah kutujaze khaira fi dunya wa akhirah. Yanziza dabisu ya fi Allah tusaba kusasule ekisingo bulungi abawangalize kumanya irim na iman nafefe n'abasitaamu. Sheyi tukwebaza nnyo kubeera ng'otubuulidde obulyo buli mu kucelebrating omwaka babangi nnyo muffe. Ensonga eyo tubadde osanga tukiinako okumanya naye nga butono nga tumanyi bulimu. Sheyi ekibuuzo kyange, sheyi ndi mukazi musiraamu, mpangaala ne maama wange. Maama wange yaseparatinga ne mukadde wange taata. Maama wange si mukyala musiraamu naye nga sheyi betuwangaala nabo obusiraamu tugezezzaako ng'abantu kuba naffe ababeera nabo baatuzaalayo era tebaatugyamu tugezaako okupracticinga obusiraamu okubeera nga tugezaako okubeera nga tubamanyisa naye tebaagalira ddala kumanya, tebaagala kumanya sheyi. Muffe ng'ababeerawo ewaka ab'enzikiriza y'obusiraamu tunakuwala nnyo kituluma nnyo kuba tukimanyidde ddala nti ennaku ze bazze baselebratinga kuviira ddala ne ku mazaalibwa ge bagamba aga mukama waabwe tunakuwala sheyi naye nga ne tulina kyakukola ne baselebratinga ne bajooga Allah naye nga tetulina kyakukola sheyi. Ensonga eyo tuyinza gikolera ki olunaku kubeera nga bwe lutuuka tuvaawo ewaka ate olumu obutabanakuwaza kubeera baba bagamba nti fe abakafiiri fe ababazaala olumu kiyinza obbanakuwaza nabo okulaba nga bwe baselebratinga mubavuddemu mutambudde mugenze ne batakifunamu mirembe ne bamanyiikira ng'abazadde. Sheyi tusaba tuwa mu magezi tukole tutya naddala mu nsonga eyo bw'eba etuuse. Naam, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwanyinaze Allahumma amina ku dduwa zonna z'osabye wadde nga edduwa ezo obadde ozoolekeza muntu omusimanyi ani gw'obadde ozoolekeza wabula ye Allah subhanahu wa ta'ala amanyi gw'obadde ozoolekeza era musaba azaanukule kuba dduwa zibadde nnungi. Kati ekyokuddamu ku kibuuzo kyo, subhanallah, mwanyinaze okuba nti ozaalibwa abatali basiraamu era bw'owangaala nabo amakulu mukaddewo maamawo kuba okusinziira ku kibuuzo kirabika nga maama wo atali musiraamu kati owangaala naye ennaku zino zituuse ebikujjuko okola otya? Subhanallah. Kakati mwanyinaze obuzibu bwensanze mu bigambo byo kwe kuba nti nno okwatibwa ensonyi okunakuwaza abantu bano so nga ate wandibadde okwatibwa ensonyi eri omulezi wo, wandibadde okwatibwa ensonyi eri omulezi wo. Lwaki? Anti bamuvuma omulezi wo, bamuvuma ku lunaku olwo oba ku nnaku ezo mu bijaguzo eyo babeera bavuma Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu hadisi al-Qudusi nti kadhabani ibn Adam walam yakun lahu dhalika, omwana Adamu annimbisa so nga ate talina right kunnimbisa. Washatamani walam yakun lahu dhalika, n'okunvuma nvuma so nga ate talina right kubeera nga nvuma. Fa amma takdhibuhu iyaya, omuddu ono okunnimbisa kwa nnimbisa, fa kawuluhu lan yu'idani kama bada'ani, lan yu'idani kama bada'ani, nti omuddu ono sisobola kumuzzaawo nga bwe yali amakulu oluvannyuma lw'okuzuukira. Omuddu agamba teriyo kuzuukira bya bulimba amakulu, ate omuntu ofudde bakuziise ofuuse ettaka ate Allah alikuzzaawo atya? Subhanallah. Bw'abanga yakutandikawo lwaki atasobola kukuzzaawo? Kati agamba nti omuddu annimbisa. N'agamba wa amma shatumuhu iyaya, ate nno okunvuma kwa nvuma
Faqawluhu kyekigambo kyagamba nti ittakhadha Allahu waladan, nti Allah yeeterawo omwana, makulu Allah yazaala omwana. Wa ana al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nze ndi bw'omu bwa namunigina, nze ndi bw'omu alladhi lam yalid wa lam yulad, sizaala era saazaalibwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, tewali kinfaanana wadde. Ebyo ebigambo bye bimu ebiri mu surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dayo gisome wetegereza amakulu gaayo. Eyo ye riwaya eya Abu Huraira, ojja kusanga ne riwaya endala eya Ibn Abbas ng'ebigambo byawukanamukko katono, naye nga zonna ziri mu Bukhari. N'olwekyo mwannyinaze, kwatibwa omulezi wo ensonyi, nakuwala nnyo nga bamuvuma, ye yakutonda yakulabirira, leka kutya kunakuwaza bali. Ate Obusiraamu tebugamba nti anti bajoza omulezi wo bavume. Bakwate bulungi, babuulire, bakoleko ddaawa. Tomanya Allah ayinza okuyisiza mu bigambo byo ne basiramuka. Beera ng'obeesibako, bayise bulungi. Empisa eno ennungi gy'onoobayisaamu eyina kyejja okukyusa ku mitima gyabwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalemera ku kitaawo omuto wa Abu Talibi mpaka ssaawa nvannyuma bwe yamugamba nti nze nfiiridde ku millatu Abdul Muttalib, nfiiridde ku nzikiriza ya Abdul Muttalib. Nabbi sasa n'alyoka muvaako. N'olwekyo bayise bulungi, naye leka kubakwatibwa nsonyi, babuulire nti bannange beera very clear. Nze munange ndi Musiraamu. Ffe mu Busiraamu tetukkiririza mu kuvuma Katonda, mu kumuzaaza mwana. Tukkiriza nti Nabbi Isa nabbi mu bannabbi abo Allah subhanahu wa ta'ala be yatuma, era y'omu ku bannabbi 25 be yatubuulirako mu Qur'ani amannya gaabwe. N'olwekyo munnange maama, bw'obanga ogaanye okusiramuka kubikwatagana n'okukuza amazaalibwa, nze sijja kuyambako wadde akatono bwe kati, kuba kiri against enzikiriza yange. Nina kugondera mulezi wange. La ta'ata al-makhluqin li ma'siyati al-khaliq. Tekikkirizibwa kugondera kitonde kyonna mu kujeemera mulezi wo eyakutonda, eyatonda ekitonde ekyo. Allah subhanahu wa ta'ala atugaana okubayambako mu bintu ebyo, n'akamu n'akeddaga tetukkirizibwa. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti wata'awanu 'alal birri wattaqwa, muyambagane mu kukola obulungi n'okutya Allah. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, wabula timuyambagana mu kukola amazambi n'okulumbagana ensalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kati gwe okuyambako ogamba nti toyagala babeere banakuwavu, kati oyina kubeerawo obayambeko, awo ojja kuba olumbaganya ensalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Oyagadde okusanyusa kino ekitonde, so nga ate oli mu kunyiiza na kunakuwaza omulezi wo. N'olwekyo olina okwegendereza, olina okuteekawo red line wakati wo ne bakadde bo, plainly, mu mutima omulungi, mu njogera ennungi, mu mpisa ennungi, obagambe nti eno layini eno sisobola kugibuuka. Ntya nnyo okwonoona enzikiriza yange, ntya nnyo okwonoona enzikiriza yange. Ebyo twabisomesa mu misomo gyaffe egy'ebikujjuko by'abakafiiri, kuba emisomo ndowooza giringa 6 gye twafulumya. Abamanyi batugamba nti olunaku luno olwa Christmas lutuuse, gwe Omusiraamu wa bulijjo toyina kintu kya njawulo ky'olina kukola. Toyina kintu kya njawulo ky'olina kukola, lutwale ng'olunaku lwa bulijjo. Bw'obanga oli muntu mukozi, genda okole, okujjako ng'osiŋŋaaniddwa nti gy'okola waggale. Tobeerako na kintu kya njawulo ky'ogula. Ate oba ne mu ibaada batugamba nti yadde ne ibaada toteekawo ibaada ya njawulo. Abantu abamu bagamba kati luno olunaku abantu bavuma Katonda, nze kampitirize nnyo okubeera nga nkola azikaali oba kansiiba oba kankole ki. Nedda, abamanyi bagamba nedda. There is nothing special ku lunaku luno. Kati nga Christmas eno yawedde, lunaku lwabadde lwa Mande, gwe bw'obeera ng'obadde musiibi wa nnaku za sunna, kyewali olina okukola kusiiba. Kyewalina okukola kugenda mu maaso na kusiiba kwo, kubaza embeera zo. Toleka ibaada
olw'okuba lunaku luno lukulu ngabo bwe bagamba nti lunaku lukulu era tobako na ibada gyokola ey'enjawulo nti olw'okuba bagamba nti lunaku lukulu togendera ku ebyo kaliisa byabuzaabuza nabe abantu mbu olunaku lukulu mu nsi yonna n'olwekyo tulina kuwummula fe abalina ewaffe mu byalo gye tulaga tugenda. Subhanallah, ebyo bigambo byakubuza baddu ba Allah kubajja ku mulamwa, kubateeka wasiwasi mu mitima bave ku sunna. Ebyo bigambo bikaafuwaza kuba kuno kuvuma Allah, kuba yagamba nti byonna ekintu kiri kimu kyetakkirizibwa kwe kuteekawo Christmas tree, naye ebirala byonna tukkirizibwa. Ebirabo tugule tubawe tubayozeeyoze. Sheikh Uthaymin yagamba nti okuyozaayoza omukafiiri ku Christmas obanga amwebaza okuteekawo omusaalaba. Nagamba nti obanga asanze omuntu anywa omwenge n'omwebaza nti weebale kunywa mwenge, oba omuntu ayenze n'omwebaza nti weebale kwenda, ate ng'ebyo bitono nnyo compared ku kino. Kuba bano basinza musaalaba, basinza bibumbe. Kati obeebaza nti mwebale kusinza bibumbe, mukola kya bbeeyi. N'olwekyo mwannyinaze tetukkirizibwa kubayambako. Nakyogera mu misomo gyange egyo nti abantu tulemenga kulinda lunaku luno kutuuka tulyoke tutandika okupapanga tubuuza ebibuuzo, bannange tukoze tutya, bannange tukoze tutya. Nedda, teekawo embeera eno giteekewo bifo ng'olunaku luno terunnajja, yadde ne ku baliraanwa. Kintu ekyo nakibagamba. Baliraanwa abo veeno mabega ng'obatendese obagambye nti bannange nze ndi musiraamu, ne mukyala wange musiraamu, n'abaana bange tuli basiraamu, ffenna. N'olwekyo we don't celebrate Christmas oba New Year. It's against our belief. N'olwekyo njaga tusigale nga tukolagana bulungi, tuli baawamu. When that day comes, don't send us gifts. Oba temutuwa byakulya, temutuwa kintu na kimu. Lwaki nti we don't celebrate that day. Tetulukuza. Nkukakasa nti muliraanwa abo bonna oveeno ng'omaze okumuteekamu ebintu ebyo, ensonga ozirambise bulungi mu kkubo eddungi, mu lulimi olulungi olw'omuliraano. Muliraanwa oyo nkukakasa nti nno tajja kitwala bubi era tajja kwetikka lutwe. Naye bw'onoolinda luno olunaku amaze okuleetera ebirabo ate otandika okupapa, bannange emmere tugikole tutya. Subhanallah, awo ojja kuba oluguddemu. N'olwekyo ebintu bikole from now. Kati gwe obanga oyina maama wo tandikirawo okumulaga nti maama munnange nkwagaliza kusiramuka, kuba ly'ekkubo lyokka. Bw'onoofiira awo bw'otyo togenda kuddayo kufuna ku ssanyu. Togenda kuddayo kufuna ku ssanyu. Era nze Allah bw'anzitira wano ku mbeera eno gye ndiko ey'obukkiriza ey'okumwawula mu bwomu bwe, togenda kuddayo kundabako, kuba gwe ogenda kubeera mu muliro nga nze ndi mu jjana. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ejjana, atuttire ku busiraamu obutuufu. Ebyo beera ng'obimusomesa mu lulimi olulungi olw'omukwano, okumulaga nti omulumirirwa. Bw'alema onookola ki? Tolina kyakkola. Inna Allaha yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala aluŋŋamya oyo gw'aba ayagadde. Gwe tosobola kumukaka kulungamya oyo gw'oyagala aluŋŋame. Nedda, ye aluŋŋamya oyo gw'aba ayagadde. Kati maama wo bw'abanga atuusiza ekiseera eky'okuluŋŋama, era Allah subhanahu wa ta'ala ajja mmuteerawo ekkubo aluŋŋame. Naye ggwe tokimanyi ekyo nti oba yamugerera okuluŋŋama oba nedda, tokimanyi. N'olwekyo oyina kulafuubana, kumukolako ddaawa, kumukwata bulungi n'obwegendereza kyatika. Naye nga tokkiriza okusukka red line eno gy'otaddewo. Koonogisukka, subhanallah, obusiraamu bwo bujja kubeera mu lusuubo. Bujja kubeera mu lusuubo. N'olwekyo mwannyinaze agamagezi nga kuwanga nange ngeewa. Nze nange nina abakaafiiri. Nange nina abakaafiiri mu famire yange. N'olwekyo mwannyinaze amagezi ago ngeewa nga naawe nga kuwa n'omulala yenna ali mu mbeera efaanana bw'eti. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuluŋŋamize ab'eŋŋanda zaffe, kuba bannange kiruma nnyo okuba nti nno abooluganda lwo
baganye okusiramuka kuba gwolaba obuwoomerevu bw'obusiraamu naye ate ye nga tabulaba. Allahu akbar, omutima gwajjula envumbo. Allah yeyawukana bannange. Ya rabbi tutaase. Barakallahu fiiki wa jazakillahu khaira. Kansubire nti nebyo bijja kuyamba okubaako n'ekyofunamu. Wallahu alam wa billahi at-tawfiq. Naam, ekibuuzo ekisembayo kyavuddemu mwannyinaffe Sulaim nga yabadde agamba bw'ati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusiza nnyo bannange buli omu mu kitiibwa kye. Amannya gange Sulaim Sheikh Mbuuza. Twasomesebwa ku Christmas era ne tutegeera obuzibu obugirimu na buli muntu yenna aba asanyukidde mu lunaku olwo obuzibu bw'ayinza okufuna. Naye Sheikh kyembuuza, badde n'embuzi yange, kale tugambe oba ente oba endiga. Embuzi yange eyo neefuna obuzibu 24 oba 25, naye nga efunye accident oba omusota gugirumye, mbu nno sikkirizibwa kugisalako, njireka neefa. Olw'ensonga nti bwe naagisalako nja kuba nnyambyeko abakaafiiri. Sheikh ekibuuzo ekyokubiri mbuuza nti mbu nno tetukkirizibwa kutereka Qur'an mu bisenge byaffe. Okugeza kati oyinza okuba ng'osingako oba ng'osiibyewo olunaku waka owangaalira nnyo mu kisenge oba okusoma Qur'an ne bwekuba kukwata kale oba okwata olina aya z'oyagala okukwata, kiba kikwanguyira okubeera nga Qur'an obeera mu kisenge n'ogisoma abaana tebakusumbuwa nnyo. Kati bwe mba mmaze nateekawo situlu yange, nteekako ebitabo byange Qur'an n'ebitabo ebirala byensomako. Bunno ensonga eyo Sheikh tekkirizibwa mu Busiraamu. Sheikh ekintu ekyokusatu kyembuuza nti nno Olwokutaano we lutuuka nga nze omukyala sigenda kusobola kugenda ku masigidi kusaala Juma. Bunno ne bwe mba nsigadde wano waka sikkirizibwa kusaala Dhuhuri okuggyako nga mmaze okusumulula enviiri nenaaba ng'omuntu ali kwetukuza aba mu haidhi. Sheikh nsaba Allah ow'ekitiibwa byensobezza mu byansonyiwe, naye nsaba Allah abawe obusobozi n'amaanyi n'obulamu obulungi mubeere nga munnyanukula ebibuuzo ebyo. Assalamu alaikum. Naam, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwannyinaffe Sulaim, ebibuuzo bisatu by'obuuzizza. Barakallahu fiiki wa jazakillahu khairan. Ekyokwanukula ku bibuuzo ebyo wallahu alam wa billahi at-tawfiq nti ekibuuzo ekisooka, embuzi yo efunye obuzibu egenda kufa lunaku lwa 24 lwa 25, abaffe njireke efe? Nedda, togireka kufa. Okukuba kudiibuuda na kuyitiriza mu ddiini, ng'ate Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti nno halaka almutanatti'una, yakidamu emirundi esatu, bazikiridde abo bayitiriza mu ddiini. Embuzi yo kasita otegeera nti efunye obuzibu tennafa, janguyire nga tennafa, ogisale, ogisomereko erinnya lya Allah, osobole okugirya ennyama yaayo. Kuba keeneefa bweti nga togisaze, ejja kuba ekusubye, ejja kuba nyamanfu, ojja kuba olina kuziika nziike. N'olwekyo janguyire gisale ng'ogisomerako erinnya lya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atunuulira nniya yo. Embuzi eno togisaze lwakuba nti ogisala kukuza mazaalibwa oba kukuza bikujjuko by'abakaafiri. Nedda, embuzi eno ogisaze lwakuba efunye obuzibu. Embuzi yo obadde okyajagala, oyinza okuba nga obadde ogikamamu amata oba obadde okyayagala eyongera okukula ng'olina enteekateeka yayo endala, naye kati efunye obuzibu, kati tugirekaawo mu bbanga? Nedda, embuzi eno togirekaawo mu bbanga. Mbusimanya era ye yakugamba nti tolina kugisala, oyo aba akulimba, ayitiriza mu ddiini. Embuzi yo gisale, tolina mutawaana biidhinillah, gisomereko erinnya lya Allah nga tennaba kufa.
bweneefa nga tonnagisala then obuzibu kujjidde embuzi eno ejja kuba ekufudde. N'olwekyo mwannyinaze ekituufu kyekyo embuzi yo gisale. Ojja kuba tokuza Krismasi, osaze embuzi eno olw'obuzibu obugituuseeko. Innamal a'mal binniyat. Allah subhanahu wa ta'ala atunuulira nniya, buli mulimu gugendana kumalirira enniya eno gy'oguleeteddeko. N'olwekyo enniya yo ku mbuzi eno kugisala osobole okugiryamu ennyama olw'obuzibu buno obugituuseeko, nga bw'otaagisale ejja kufa ogifiirwe. N'olwekyo ensonga bw'eti bweyimiridde mwannyinaze. N'olwekyo ensonga bw'eti bweyimiridde, wallahu alam. Naam, ekibuuzo ekyokubiri obubuuzizza nti tukkiriza okutereka Qur'ani mu bisenge. Ekyokuddamu nti ye tewaliwo nsonga yonna etugaana kutereka Qur'ani mu bisenge. Qur'ani batugaana kuyingira nayo mmanju eri yetumalira ebyetaago oba okugiteeka awantu awakyafu. Kyekyokka ekitugaanibwa, naye oyina emmeeza yo, oyina situulu yo mu kisenge kyo, tewaliwo kyonna kikugaana. Qur'ani yo funa wogiteeka kameeza bulungi awajja okwanguyira. Nze mu nyumba wange nina Qur'ani buli wamu, mu ddiiro, mu bisenge by'abaana buli wamu waliwo Qur'ani. Lwaki? Kwanguyirwa na kukiteeka mu mitima gy'abaana bano nti Qur'ani eno kye kitabo abasiraamu kye tukkiririzaamu era kye tugoberera. N'olwekyo tuyina okubeera nga tukisoma day in day out. Buli wamu okkirizibwa okuteekawo Qur'ani mu kisenge oba mu ddiiro, kasita oba ng'ogitadde mu kifo awalungi awayonjo. Oyina kasituulu k'okwotereka ebitabo byo? Yes, Qur'ani giteeke waggulu. Si tteeka nti oyina giteeka waggulu w'ebitabo ebyo, wabula kyekisingako obulungi. Lwaki? Ogiwa ekitiibwa. Naye ng'okugiteekaawo n'ebitabo ebirala tikirina mutawaana. Naye ng'ekisigako obulungi butagiteeka wansi olw'okugiwa ekitiibwa, kuba bino bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo yakugamba bw'atyo ayina kutuwa bujulizi bwe sisuubira nti ayina wajja okubujja. N'olwekyo mwannyinaze Qur'ani eno giwe ekitiibwa nga ogiteeka mu kifo ekirungi awayonjo. Ate ekyewuunyisa osanga nno omuntu ayogera bw'atyo nga Qur'ani eno agiwa nnyo ekitiibwa, bw'agenda ogisoma agikiisinga, naye ng'ate tagimanyi makulu. Ekyo kiteeke ku bbali, nga tagikolerako. Qur'ani eno yassibwa kugisoma na kugikolerako, kuba yeetuwa amateeka n'ebiragiro. Tugisoma ne tufuna empeera, ne tugikolerako. Qur'ani kugisoma, kugitegeera, kugikolerako. Kati bino ebirala byonna musimanya Qur'ani oba togiwadde ekitiibwa. Gw'atagikoleddeeko gw'otagiwadde ekitiibwa. Ogenda osanga bano abasajja aba Pakistan, subhanallah, n'ogeza n'ogiteekako, oli muzikiti n'ogeza n'ogiteekako wansi awo, subhanallah, ajula okkulya. Oyinza ogiteeka wansi ng'obadde weekyusa kuva mu positioni, oba obadde otudde okugulu kukusanyadde oyagala okukyuka n'ogiteeka wansi, subhanallah, ayinza okkulya. Mu Qur'ani tebagiteeka wansi, nedda. Qur'ani yes, si kirungi kugiteeka wansi olw'okugiwa ekitiibwa, naye ekitiibwa ekisingira ddala okuwa ebigambo bya Allah bino kwe kugisoma n'otegeera byekugamba n'obikolerako. N'olwekyo mwannyinaze toyina mutawaana kubeera nti nno Qur'ani ogirina mu kisenge oba mu ddiiro wonna, wabula we tutakkirizibwa ye mmanju eri olw'obukyafu obuliyo. Barakallahu fiik wa jazakillahu khaira. Kansubire nti nno ensonga eyo etegerekese bulungi, wallahu a'lam. Naam, ekibuuzo kye ekyokusatu nga kye kibuuzo ekisembayo mu bibuuzo bye tubadde nabyo wano olwaliro biidhinillah. Ogamba nti bagamba mbu omukyala olunaku lw'ejjuma kobe nga togenda kusaala jjuma osigadde waka, nti olagirwa okusumulula enviiri n'onaaba olunaaba nga lwe tunaaba olwajja nabba. Abaffe ekyo kituufu? Nedda, si kituufu mwannyinaze. Ensonga ziri bbiri mu kibuuzo kyo. Ekisooka, okunaaba kuno kukakata kusinziira ku bamanyi, kusinziira ku nsonga entuufu mu bigambo by'abamanyi, okunaaba kuno kukakata ku oyo agenda okusaala ejjuma. Kukakata ku oyo
abeera agenda okusaala ejjuma. Bw'oba ogenda okusaala ejjuma lw'okakatibwako okunaaba kuno. Kati bw'obeera mukyala ng'ogenda kufuluma ogenda osaala ejjuma, omwami wo yakukkiriza genda osaala ejjuma, kuba sitteeko omukyala ogenda okusaala ejjuma temukakatako. Wabula kirungi bw'aba asazeewo okukikola ng'omwami we amukkiriza, kuba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugaana okugaana abakyala okugenda ku mizikiti. Yatugaana nti temubagaananga abazaana ba Allah abo, temubagaananga okugenda mu mizikiti bwe babanga babasabye. N'olwekyo kikkiriza omukyala okugenda ku muzikiti. Era abakyala ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam baagendanga ku muzikiti ne basaala eswala ezajjama zino 5 era ne basaala n'ejjuma. Kyova olaba nti yabagambanga nti abakyala tebasitulanga emitwe gyabwe okugijja wansi ku sujudi, okujja nga bamaze okukakasa nti abasajja bamaze okusituka, kubanga layini z'abakyala zaabeeranga mabega w'abasajja. Kati layini y'abasajja bano engeri gye baayambalanga nkutu ng'ayinza okuba ng'asituka bw'ati, omukyala ate nga naye bw'asitukira n'amubaako kyakola ki, n'abaako kyamulaba mu bwereere. Kitegeeza nti abakyala bajjanga mu mizikiti ne basaala. Kati gwe omukyala obanga ogenda okusaala ejjuma, then awo olagirwa okunaaba kuno. Abafu okunaaba kuno kwonaaba olagirwa okusumulula enviiri zo? Nedda, tolagirwa kusumulula nviiri zo. Omukyala ddirwa olagirwa okusumulula enviiri zo ng'abamanyi bwe bagamba. Abamanyi abasinga obungi bagamba nti omukyala ono okusumulula enviiri ze ayina kuzisumulula ng'anaaba, olunaaba olwo ng'amaze okuva mu nsonga zaabwe, ng'ovudde mu haidh. We wokka waasumululira enviiri obanga avudde mu nifaasi. Inqita'ul haidh wa nifaasi, we wokka wolagirirwa okusumulula enviiri. Mama waffe Ummu Salama yabuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ya Rasulallah, owayo mbaka wa Allah, inni mura'atun ashaddu dhafra ra'si, nina enviiri nnyingi, ndi mukazi ayina enviiri nnyingi, amakulu nzisibamu ebituttwa. Afa anqudhuhu li ghusli al-janaba, enviiri zino nzisumulule nga ngenda okunaaba janaba? Qala la, Nabbi sasa yamudamu namugamba nti nedda, innama yakfiki an tuhthi ala rasiki 3 hathayatin, kikumalira okuba nti nno oyiwa embatu 3 mu mutwe gwo. Kikumalira okuba nti oyiwa embatu 3 mu mutwe gwo. Kati tusana tukitegeere bulungi nti abantu bano abeerwa enviiri zaabwe zibeera ng'onvu nnyo, ng'azikwata bw'ati nayiwamu amazzi ne gaba nga gayitamu. Ekyenjawulo ku nviiri ezaffe abaddugavu, n'olwekyo mulina okwegendereza abakyala. Kuba waliwo omukyala omu gwe nalaba nga ye agamba mukimalira ng'ayina enviiri nga ŋŋumu nnyo, naye ye ng'agamba nti nze embatu 3 zimmala. Naye abamanyi batugamba nti amazzi gano galina okutuuka ku lususu. Galina okutuuka ku lususu. Amazzi gano galina okutuuka ku lususu. N'olwekyo tolina kusumulula nviiri zo zino olw'okuba ogenda okusaala ejjuma. Nedda. Era tolina kuzisumulula ng'ogenda okunaaba janaba. Olina kuzisumulula ng'ogenda okunaaba haidh oba nifaas, musaayi ogw'obuzadde, ng'ozadde omwana, omusaayi ogwo bwe gukala olina okunaaba olunaaba. N'olwekyo mwannyinaze okugenda okusaala ejjuma sikikukakatako, wabula bw'oba ng'osazeewo okugenda okugisaala then okunaaba kuno kuba kukukakatako. N'olwekyo mwannyinaze ensonga bwe zityo bwe ziri. Barakallahu fiik wa jazakillahu khairan, wallahu a'lam. Suubira bannange tugenda kukomaawo biidhinillah ebibuuzo bino. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bye twogedde abifuule bya mugaso nnyo eri abaddu abanaabiwuliriza, ate era tumusaba bwe mubaamu ensobi zonna tumuwanjagira abeere nga azitusonyiwa, era nammwe aleme okuzibafuulira ekibabuza. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan, wa sallallahu wa sallama wa barika ala Muhammad ibn Abdillah ya nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.